Kampala n'emirirano yetubidde n'emirambo gy'abantu abattiddwa mu nkola y'okutwalira amateeka mu ngalo era ng'okunoonyereza ku nfa yaabwe kutandise. Omusasi wa Fomulongo Dennis Katoluwandaga yalina ebisingawo. Okusinziira ku amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirano Lucas Jire, abantu abattiddwa wakati w'ennaku z'omwezi asatu mu lumu n'engalo mu omwezi ogusooka omwaka 2023 bali banna mu Kampala n'emirirano. Omu ku abo yatiddwa mu kifo kya Mukalazi Road bwayise era nga n'abaamuse tebannaba kumanyika. Ono nno nga musajja era mu kiseera kino poliisi etubidde n'omulambo gwe. Omuntu owookubiri yatiddwa mu bitundu eby'e Bukasa Masozi Kirinnya ng'ono ye Nabosi Twine abadde omukozi mu kirombe ky'amayinja. Omuntu owookusatu yasangiddwa ku luguudo lwa Northern Bypass e Namugongo ku kyalo ekimanyiddwa nga Kamulingo. Omulambo gwe gusibiddwa ku muti so nga tino omuntu owookuna yatiddwa mu bitundu eby'emakindye nga kigambibwa nti ono yabadde ava kwesanyusaamu mu kiro ekyakisizza olunaku olusooka olw'omwaka 2023. Lucas Jire ategeezezza nti bakizudde obumenyi bw'amateeka buno bw'okutwalira amateeka mu ngalo bwetabiddwamu n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo naye n'agamba nti mu kunoonyereza kwa poliisi okukolebwa basuubira nti waliwo abakulembeze abagenda okukwatibwa oluvannyuma lwa alipoota ezze ekolebwa n'okukuŋŋaanyizibwa nekizuula n'okuzuulwa nti abakulembeze bangi bayambako abamenyi b'amateeka mu kutta abantu abateebezibwa okubeera abamenyi b'amateeka. Nyingi ebikolwa bino ebyakutwalira amateeka mu ngalo bibadde byalekera awo naye twalabye nti incidents ezisukka mu nnya zaalipootingiddwa ku poliisi zaffe ez'enjawulo era nga tutaddewo kaweefu w'okunoonyereza ku baani abali emabega w'ekikolwa kino. Abantu balina okimanya ebitundu bingi bye tuli mu kunoonyerezaako emisango gino nga n'abakulembeze abamu beenyigira mu ttemu lino ery'okutwalira amateeka mu ngalo nga balina abantu be bateebeza okuba ababi era ng'abamu badduka ne ku byalo abakulembeze. Ebyo nga bikyali awo poliisi mu Kampala n'emirirwano ekakasizza nti omuwendo gw'abantu abaafiiridde mu kasamba ttuku akabadde ku Freedom City gulinnya okuva ku bantu 9 ne gugenda ku bantu 10 era nga n'okunoonyereza kukyagenda mu maaso so nga mu mbeera y'emu abantu 25 kikakasiddwa nti be baakwatiddwa mu Kampala n'emirirwano oluvannyuma n'okusangibwa n'ebyuma ebikozesebwa mu kumenya amateeka mu bitundu bya Kampala n'emirirwano era ng'abasinga ku bano baggiddwa mu bivulu ebyategekeddwa mu Kampala. Ddala ku venues awaabadde ebivulu tulina n'ebintu ebiteebeza okuba nti bisi oba kuba nti bino bya bulabe eri abantu ebyakuŋŋaaniziddwa kuva eri abadigize ababadde bayingira ebivulu eby'enjawulo. So muli makansi ebiso wadde nti twabadde tubibajjako bano babadde tebakwatibwa nga bakkirizibwa okuyingira naye olw'okuba nti waabaddewo abantu bangi abayingira twabakkiriza naye ebiseera ebirala bw'oba ojja awantu wonna ennaku ezinaddako mu kivulu kyonna olina omekinga sure tolina kisi otherwise tujja kuteebereza okuba nti nnoze kubba. Kula kya Basa Farmers Dennis Katoluwandaga ku kitebe kya poliisi ekikulu Naguru. Abatuuze ku kyalo Matale mu disitulikiti y'Ekyotera bakeeredde mu ntiisa bwe basanze mutuuze munnaabwe ng'afiiridde mu nnyumba mu ngeri etannaba kutegeerekeka. Sozi Sekimpirwazi. Afudde ye Mike Ssengo wa myaka 37 nga ku kyalo kya Matale mu ggombolola ya Kalisolulo mu disitulikiti y'Ekyotera nga kigambibwa nti ku lunaku olwamalako omwaka Mike Ssengo bono yalabibwako mu bbaala emu ng'anywa omwenge ng'eccupa amalamu eno azzaamu eri era bw'atyo n'atambula mpolampola okudda mu nnyumba ye mwasula ng'era okuva nno abatuuze ate tebaddangamu kumulabako. Mu kiro ekikeesezza olwaleero omu ku bakyala abadde batera okumwa ku kyokulya agenzeeyo agenze okukoona ku lujinga tolweggula era bagenze okulusindika nga ku mulambo gwa Mike Ssengooba nga kubakuba amaaso. Omu ku baganda b'omugenzi nga Ssenkabirwa Joseph ng'ono mubazi mu kibuga Kaliisizo agambye nti badde bakimanyi nti muganda awo abadde mugonvugonvu mu ng'era bwe yafunyeemu okumaanya beewunyisizza nti yagenze okusanyuka olw'okumalako omwaka 2022. Ng'oyo abadde abeera mugonvugonvu bulijjo mpolampola kakati era mabegako yalwalamu n'agenda wa maama mukacyoke mumanga yabadde amujjanjabira kati gafuna muko kumaanyimaanyi n'akomawo wano we wabadde asula wano kati ate nofunamu obuye kiro sanga sebe n'ekitundu abantu ntino kiro ne mbadde mbadde mutwadde emmere nsanze afudde. Wabula olw'abatuuze obutabeera bamativu na ngeri Mike Ssengooba gye yafuddemu beekozeemu mu malonda kansala Tebaasule Joseph ogenda ku poliisi okola alipoota olwo poliisi ebayamba okujja okunoonyeza ddala okulaba ddala mwenge gwamusoba yafudde bulwadde bwe
basobola kunteka teka ezo kumuzika. Mu district ene echotera kuna kulumalako omwaka abantu bachakadde ne bakamala bukamazi nga nabasinga obungi banywe ddo mwenge nga naba bazize misango ngera polisi yakutte abawerako abachali makomera mbuduku lobwenjawulo mu district eno. Kwa CBS FM radio obujajja nze sose chimpirwazi chotera. Ababaka ba parliament abava mu district ye Bukomansimbi batadde akazito ku ministry y'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo nga baagala Bukomansimbi ezimbibwe mu ekisaawe eky'omulembe abayo nabo basobola okugabana ku keke y'eggwanga kuba bannabitone bangi mu kitundu ekyo. Mubaraka Sebufu Junior. Bakulembeddwamu omubaka wa Bukomansimbi North Dr. Ndiwalana Christine Nandagire ng'asinzidde ku kisaawe e Bukomansimbi mu kuggalawo ekikopo ky'omupiira ekya Dr. Ndiwalana Mirimo Cup. Nategeza nti singa buli disitulikiti ebeera n'ekisaawe waakiri ekiri yadde yaddeko abavubuka nga basobola okuyimusizaawo ebitone byabwe kyandiyambako mu kumalawo ebbula ly'emirimu. Wabula obuzibu tulina embeera y'ebisaawe, ekisaawe kye tuzannyiddemu omupiira tekiri mu muddo, tekiri leveled, ekyo nakyo badda kireeta abaana okufuna injuries, abeera akyadduka n'agwa mu binnya. Ebisaawe twagala abakola ku sports wano ku district tulabenga abamanaginga bulungi ebisaawe. Na ye sente ezo tezirabikako. Omukulu akulira ebyemizannyo e Bukomansimbi twagala okulaba ng'ebisaawe byaffe biri ku mutindo, yadde naffe bannabyabufuzi tugenda kubanga twongerezaako. Ndi Walana akwasiza abatipa FC Seddume Wente n'ensimbi enkalu, ate bo abakutte ekyokubiri ababyuma FC n'abawa kimeme w'embuzi kosa ensimbi enkalu, ate ye minisita w'ebyemizannyo ku ludda oluwabula gavumenti era nga embaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Solo mu bubaka bwe bwatisa omuyambi we mu kuggalawo empaka z'omupiira ezaakaasa mmeeme kiyite gala ezaategekeddwa Chairman Sansa Richard Ekisaabwa, awadde ekyokulabirako ekya munnabyamizannyo Patrick Edward Mayengo Kawooya eyamanyika ennyo nga Kawooya Villa, ng'oyo mu gy'ekyenda yakola nnyo okusitula ebyemizannyo mu Uganda. N'ategeeza nti oyo yali ava Bukomansimbi era gye yaziikibwa. Bwatyo n'asaba gavumenti nti ekwese amannya g'abatutu mufunga abo ezimbire bannabukomansimbi ekisaawe Kayemba Solo. Ne mubaka munne Ndi Walana Christine beeyamye nti ensonga y'ebisaawe baakugituusa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu nga bwe baakola ku kisaawe ky'e Masaka. Kula CBS FM ey'obujajja n'antasingwa. Mubaraka Sebufu Junior, Ndi Bukomansimbi. N'okutuusa kati bannamawogola bakyajaguza olw'omwana waabwe Gigyudde Nakana okwata ekifo ekyokubiri mu pulogulaamu entanda ya Buganda ey'omwaka guno ey'omwaka oguwedde 2022. Ku lw'omukago oluwedde pulogulaamu entanda ya Buganda eteekebwateekebwa leediyo y'obujajja CBS yakomekerezeddwa mu Lubiri e Mmengo era munnabuddu Buwemba Julius ye yafuuse omuzira mu baziro w'omwaka oguwedde. Bannamawogola nga bakulembeddwamu Oweekitiibwa Samuel Wamala Kuwatanya, omukiise w'amawogola mu lukiiko e Mmengo, agambye nti kye batuuseeko Gigyudde Nakana okwata ekifo ekyokubiri kyabatadde ku maapu y'ensi yonna. Omwana waffe Nakana okwata ekyokubiri mawogola agitadde ku maapu. Tuludde ebbanga ddene nga tegeeza bannaffe nti kati mawogola omwali mugimanyidde yavaayo. Mawogola etanidde nnyo obuwangwa n'ennono. Tuli basanyufu ekyensusso nti buli muntu kyakola kyonna abadde agezaako kulaba ng'atuuka Nakana amwongereko ye ky'amanyi. Nakana tumwebaza nti abadde muyizi mulungi. Olwo tubadde tusenkana Gigyudde tubadde tusanyuka kubanga buli obadde omusunako abadde ayanguwa mangu okwaka. Abadde akola okunoonyereza kubanga nkakasa talina Nakana gombale gye tatuuseemu. Akola okunoonyereza ng'omuntu omugezi yenna. N'olwekyo twebaza Ssaabasajja Kabaka enteekateeka eno ebadde nnungi, ate tuwera mu maaso go nti swali mulundi nagumu abaana b'amawogola bwe bajja okubula ku buwangwa n'ennono by'otukuutira entakera. Omwami wa Kabaka ow'eggombolola ya Ssaabaddu Mateete Kiweewa David Talemwa yeebaziza nnyo Ssaabasajja Kabaka olw'enteekateeka eno awamu ne leediyo ya CBS olw'okutumbula olulimi obuwangwa n'ennono, n'asaba abantu b'omutanda mu bitundu byonna okwongera okusimba emiti okukuuma obutonde. Njagala okwebaza ennyo Ssaabasajja Kabaka, tweyanziza nnyo tweyanze egaayiba eno olw'enteekateeka eno. Nebaza nnyo abakozi ba CBS oba radio CBS okutuukiriza enteekateeka ya Ssaabasajja kulaba ng'abantu ba Ssaabasajja batumbula olulimi ennono n'obuwangwa bwaffe nga bayita mu pulogulaamu entanda ya Buganda. Kulisaayo nnyo bannamawogola mwenna, mwebale nnyo okwaffe Nakana Gigyudde. Tuli bazira nnyo kubanga tukutte ekifo ekyokubiri. Febaani na
Abakulembeze mu kibuga ky'Emukono basobeddwa olw'ebbula ly'ensimbi naddala ezikola enguudo, kyokka nga mu kiseera kino enkuba efudde emba eviiriddeko enguudo nnyingi naddala eziriko emyala okwonooneka. Amyuka mmeeya w'ekibuga ky'Emukono Makumbi William bino abyogeredde mu lukiiko olubadde ku kyalo Lweza okusala entotto, butyabwe bagenda okwekolamu omulimu okwesondamu ensimbi okuzimba omwala ogwa bomose mu kitundu ekyo nga kati abatuuze tebakyasala. Waliwo wana abaami bazira kisabe bangambye abaagala tukwatirako ku nsonga y'omugga ne ku nguudo nga babadde bajja bakola. Ekirowoozo ekyo tukyaniriza nnyo balyoke fenna twegattira wano. Tewali byagenda mu kanso. Kakati honale bagenda kubuulira ekyokkola ekikyo w'okireeta. N'olwekyo kanso omubakazi wano fenna tukwatira wamu bulungi bwansi. Makumbi William agambye nti obukadde bina bwe bwetaagibwa okutindira omugga mu kitundu ekyo, kyokka nga munisipalite bulina. Omubaka Beti Nambooze Bakireka asinzidde wano n'ategeeza nti mu nkola eya bulungi bwansi beetaaga obukadde bw'ensimbi 5.6 era awaddeyo obukadde 2 okutandika ku mulimu ogwo. Abamu ku batuuze naddala abakozesa ekkubo lino bagugumbudde abakulembeze baabwe ab'ekibuga okubasoloozangamu omusolo entakera, kyokka ate ne balemwa okukola ku bizibu byabwe ebikwata ku muntu wa bulijjo. Twali abavubuka babitereze kuba yitamu abatuuze beereza bonna batambula batudde nze ndi wa bigere. Omusajja omukulu Emmirambo gw'ayikole kuba oli wa kanso, naye gwe ngamba bulungi bwansi ng'osobola okumbuuza ekintu ekyo nze ow'ebigereko era gw'ow'emmotoka. Ekyo we mangi kitadde wa bbali. Muve mu bintu byamugamba mbu oba ki oba ki. Tukkirize nti tetusobola munisipalite omusolo batwala mutwale nga bwe bagambye. Ssente ze tubawa tetwegayire n'egayiriro zituwa nga ziva mu nfe. Lotale kilabu yeruka ya mudisuti ye Karungu edo kilidabana baliko obulemu mu ggombolola ye Bukulula ebawadde ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo basobole okubeera mu mbeera eyeyagaza. Nsubuga Muzafal. Tulina aba Lotale kilabu yeruka ya abaliko obulemu bano bali bakwasiriza mu maka gaabwe agawero Spring Children's Disabled Home echa Nagolo mukuwayo obuyambi buno. Bannalotale bano bakulembeddwamu president waabwe Dr. Margaret Nabagala Ntambazi saako Nayiga Ani ne bammemba aba Lotale Community Corp eyekyambala ne bakijjulula ekyamuliibwa nga mu bye bawaddeyo mubaddemu engoye saako emigaati, sabbuuni, obutimba bw'ensiri, sukaali, ebyokunywa n'ebirala nga kino bakikoze okusobozesa abaana bano abaliko obulemu okubeera mu mbeera eyeya Gaza. Nakagwa nowere na kansala akiikirira abaliko obulemu ku lukiiko lw'eggombolola ye Bukulula era nga yalabirira abaana bano yeebazisa bannalotale bano abeeruka ya olw'obuyambi bwe babawadde n'agamba nti asanga okusomozebwa okutagambika okuliisa abaana bano abaliko obulemu ssaako okubasomesa nga n'abamu agamba nti bamubasuulira. Ate ye Dr. Margaret Nabagala Ntambazi president wa Rotary Club yeeruka ya asabye gavumenti n'ebitongole ebirala ebyo obwannakyewa okukwatirako abaana bano abaliko obulemu mu kitundu kino eky'e Bukulula ne district ye Karungu okutwaliza awamu nabo beeyagale ng'abalala. Ate era nkubira omulanga gavumenti etuyambe abantu ngaabo n'ebibiina eby'obwannakyewa abasobola okubaako kwe batwalira abantu abo bambi nabo babeere mu ssanyu ngaffe n'abasobola okutwalayo skills. Abaana bano balina engeri talanta Katonda ziyabawa. Bw'oba olina omusomo gw'enjalo gw'oyinza obbawa, ffe nga ba Rotary ezimu ku projects ze tugenda okukola luno twabalambula juzi balina obulimiro bu gardens buno bw'enva endiirwa n'ebibala era twabasuubiza tulina abakulu abaava mu ttake ne bajja okuyamba era project eyo egenda omwezi guno okulaba ng'etambula tubatwalire kye bayita irrigation kits. Nsaba buli alina kakutte kasobola okubayamba financially mu by'essente mu by'okusoma mu by'okulya. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga Muzafaru Ekalungu mu Buddu. Abatuuze b'e Kasanda bazzeemu essuubi olw'enguudo ezigenda okukolebwa mu kitundu kyabwe oluvannyuma lwa minisitule y'ebyenguudo okubaazika ku byuma ebikola enguudo ku nkomerero y'omwaka oguwedde. Sebuufu baana ba Kintu. Abatuuze mu disitulikiti y'e Kasanda bandifuna ku buweerero. Minisitule y'ebyentambula bw'eddukidde disitulikiti eno n'ekyuma ekirimu enguudo basobole okubayamba ku makubo agali mu mbeera embi ennyo nga n'agamu tegakyayitikamu. Omukubiriza w'olukiiko lwa disitulikiti y'e Kasanda Godfrey Katumba Mugerwa ategeezezza nti disitulikiti eno y'e Kasanda bukyanga etondebwawo kati emyaka 4
tefunanga yadda kuuma akambwe kati akalume enguudo. Ekiviiriddeko amakubo mangi mu kitundu kino okubeera nti gakyayitikamu. Ekitadde mu buzibu embeera y'abatuuze mu kitundu kino. Ono annyonnyodde nti bakimanyi ng'abakulembeze nti amakubo agasinga obungi mu kitundu kino gali mu mbeera mbi nnyo ddala. Naye tebalina kyakkola yadde nga ebiseera ebisinga babeera n'ensimbi ezisobola okugaddaabiriza. Naye ekizibu kiri kuba nga tebalina byuma birima nguudo mu disitulikiti eno yonna ey'Kassanda. Godfrey Katumba Mugerwa wano w'asinzidde n'agumya abatuuze abadde nga beemulugunya buli olukedde olw'embeera y'amakubo embi gye bagamba nti balemesezza okusaabaza ebyamaguzi byabwe okulwanyisa obwavu mu kitundu kino nti bagenda kukola enteekateeka mu mwezi guno ogutandisa olw'omusana ogutandisa okwaka balabe nga babataasa balime ku makubo gano basobole okubayamba okweggya mu bwavu. Ate n'ekizibu eky'amaanyi kye tulina nga disitulikiti y'e Kassanda kwe kuba paka sawa ya leero kati tugenda kuweza myaka ena nga disitulikiti tugifunye naye tetufunanga road unit tetulina byuma bikola nguudo abantu baffe ab'e Kassanda. Naye mu kisena emabegaka awo mu Ebola ministry ya works yatwazikayo ekyuma kye tugenda okukozesa mu kiseera kino ekya January nga akasana kaase okulaba nga enguudo eziwerako tuzikola. Sebuufu baana ba Kintu Kironde CBS FM Esingo. Awamu n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Nze Isa Kimbugwe bakyayambadde awangaale Ssaabasajja.